Kalu Luachama Luge na masu nukwa bikanji Luhu andibwa Chukaru no Rabikanga oruri Kuzi keyboard Rabikanga oruri mkuzanjibwa Kuzi keyboard Abafa angabafa Abafu nebisago angababifuna Ngabali muunda mule banon Abali ku keyboards Nti Bainzo ukuba ngabanyiga mapesa Ngabali mkunyonyo ugera mapesa Eri Nebibaruka Atuliriza Abaku guwabe nje urubasa onze Orunwe Unit ye guanga yizi dairi jibaita Unit 8200 Oba unit kanana mubibiri Unit kanana mubibiri 8200 Ye unit yeyo Bajisonze mu orunwe Bagami inti abo Yonevi genda mase Lebanon Bate koku wanga bebabiremu Unit Yabasajja baiti waba Israeli Bayudaya Nti vile bimunengera nga biri mkutulika Bagamanti Balwe bachirimu kanana mubibiri Cyber warfare unit Cyber warfare unit Yabasajja baiti waba Israeli Maje aga IDF Israeli Defense Forces Katiba ina unit jibaita Kanana mubibiri Cyber Warfare and Intelligence Unit Kakati Mugwange litiwa Israeli Unit yeno Erimu Ba Cyber Warriors Aba Israeli bajita Shimone Matayim Ba Israeli Baba itaba Shimone Matayim Ba Matayim uvano Baru uziwanti evi genda maseri Bebali kumapesa Bebali mkunyogotu la kodis Eringa wezi tulika Lebanon Aba kugu Aba nonyereza dana Bagamanti uniteno Eyaba Shimoni Matayim Yenkani dana Ne unit ya Amerika Jibaita National Security Agency Aba angereza bayina Eba fana na jibaita Gisi Heti Chiu Mutibano Bivali mkuchikola Elashi gambi wukubanti Abasajabano Aba uniteno Eyamatayim Obajibaita 8200 Cyber warrior unit Katibaga manti Eba dewo Okuvira dalima viga Ngawakula Code breaking And intelligence units Okuvira dala ema begeri Yezeri weyatonde wao Umwaka lukumuruenda Makumi ya namo munaana Bata andiko okuvikola Ngabaina unistezu wadako omulineno Kakati bivakula Very highly secretive Bivakula Mulimu okula sa signal intelligence Okula data mining Okula technological attacks Ne strikes Bano Signal intelligence Wakunganya signal Yizari besi ganyo Baba data Bakula technological attacks Katenga chino chigenda masa tulirize Israeli Rebe ene balon This is a technological attack Masajia Wakosa technology na kulumba Soine wakana achifure chokuruanyisa Nga gochirina Device joine ya masanyalaze Kaseba ngairi electronic in nature Najifura weapon Kakati Banabaru miziwanti na chino Bewa chivademu kubanga Ema begabaina nivako zeko Nga bifuana gana na chine chigenda maso Binako zeko viebiriwa Kanku jukize Unit yene yaba cyber warriors Aba Israeli Kanku jukize Omwaka kumi bili mwe tanu Ne kumi bili mkumi Balina ekiwuka virus jibatuma Stuxnet Virus jibaita Stuxnet Eno Baji sindika Munda mugwange lya Iran Yaba gamati Ya disabling Stuxnet Disabled Iranian nuclear centrifuges O nuclear sets Zaba sajaba Irani Bage ndo kulaba Ngatibi chakoda Bageza koku giranga A Na bizikira Bigenda kuwe bizikira Bigenda kuwe bizikira Hey Kwa nuclear sites Basu
switching on ebintu byawe bino byakozesa bwebizikira okuva 2.5 mpaka 2.10 bagamba nti ekyobaali bakikola bano naye nga tebagenze Iran nga basinzira ku mapesa ku keyboard ne bazinyonyogera Iran ne bizikira nuclear sites nizo ya masanyaze negazikira gonna computer nezitemereza nga bano be bakikola mu mwaka gwa 2017 bano era balumirizibwa nti baliko cyber attack gye bakola ku company eyitibwa Ogero eno telecom company egwanga eyitibwa Lebanon basonyereza emirimu gyayo yonna 2017 na efirizibwa ensimbi ezigulako kubanga bannansi bagikozesa nga kampani y'amasimu bali tebakyasobola kufuna netiwaka yadde okuresivinga ka message kakati mu mwaka gwa 2018 waliwo ennyonyi eyali etambula ng'eva munda mu ggwanga lya Australia ng'egenda mu United Arab Emirates 2018 kakati abasajja aba Islamic State nti bali batagetinze ennyonyi eno okugiwamba okukosinga nabo balina devices nti Israeli yamanya era abaana baayo bano bamatayi oba unity 8-2 kye bakola badisebulinga ebyuma ebyali bigenda okukozesebwa ISIS ennyonyi n'etuuka mirembe okusinzira ku bano ebintu bwebitu bigenda masu nukwa bikanti bitambula amara wage tuongero kwetegereza kukabinja kano akaba sajja abayeza hili baga manti era basobola n'okweyambisa artificial intelligence AI technology achari omujja nnyo artificial intelligence technology bano babadde nti bamukola okuselekitinga targets e Gaza ne bamanya nti kakati gwe baagala okuba ESPN 1 oba Muhammad Deif nga gubagala okuba ne bakozesa artificial intelligence okumulocatinga ne bakubuyo yennyini ebitundu ebiwerako West Bank ebitundu ebye Gaza bana abaana kigemba okuba nti bakolerayo kakati atuliriza bagamba nti bebo nti bavubuka bato zaidi bafuna nga bakyali mu teenage myaka 2018 ne bagenda masu n'okuleka nti babatendeka mu masomero of course agamanyi ddala ne bafuuka abasibwa nnyo kakati bebo ba cyber warriors balumirizibwa nti ne gumurundi guno bayinza okuba nga be bakibaddemu ne baleetera eggwanga erya Lebanon obuzibu mbagambye nti devices ezeefaananyiriza essimu zikyagenda maso n'okuba nti zitulika ba cyber warriors okuva mu gurupu oba unit gye bayita 8-2-0 cyber warfare group oba unit bagamba nti ne ku mulundi guno kirabika be bakirimu.